Okay, to Ugandan lifestyle. There was some money, nobody ever come to go with us. We are moving to my team in the phone, and Babuza, coming at Germany. Nobody Joe, perhaps the Nakana can you make a tuba? Can you make a way to Rugen Rope Chio? But she has a corner of the film. Bahasa, never to put it on Coco with a moon tumbler. Name the Bobasagan is a movie to you. You know, Michelle, what is that? Who do you tell me? Ndoa kwa hata watu munga, nekwe zonzi kute. Rache. He? Rache. Zanja u. Siza hulita. Uli oja? Yeah. Obulamu? Mbunji. Nse isa zon kwa yanju li nzeke njini kubago ya kumai. Yeah. Uli personal place jazi kwa hivwani. Yeah. Mena kwa uli oja? Mbunji. Obulamu? Mbunji. Sasa. Nse njoke ndeko ni kubi, yoke ndeko ni kubi. Eliang. Zeka mkama mera. Kamuka mera. Yeah. Ate ya Veronica? Veronica social media. Social media. Yeah. Kasoko tubuli ya social media too. Mirab Veronia. Mirab Veronia. Facebook, TikTok, na wasigani. TikTok, Twitter, Instagram. Yona. Ono kwenye chaza wanange, chaza TikTok star. Social media influencer, promoter wa music. Men, binti niyo bitibia kidemu. Chokora wa mwanji, kide mwanji, mwanji. Kwa kwayo, si mwanji msai ziyoka. Yona. Olivu mwanji? Mwanji. Misa misokula wako? Kari. Ulikayo? Nabi de. Ya tambu de bicha. Geza ko. Mm. Da waji de menye so ken lines. Okay. Ah, kuri kayo ba. Nabi de. Mazo ba gachi. Nyake bi. Nyake bi. Omutwa zo kuza echi buzo nti, eh? Mera. Obadde nga musiji. Saudi Arabia. Saudi Arabia. Mm. Tu ya zo kuira. Kaso ke tebe mareko. Eh, bicha obyo wasoma ko. I am a friend. Kwenye data mwale mamukanya kuchi? Aina kwa sidi ya gara mwale. Awa si chini ya gara ni sinia 5 na sinia 6. Jenga zi ya gara kuwetamu. Kuwetamu. Katika mbuze mfele mwale doga kukusuma. Kupele ava amali kufuka ba minister. Mwale gara kukukati. Echa kupila mwale gano kusuma. Mwale mwale. Stofu. Mchia ina mera Veronia. TikTok star, promoter wa miziki. Promoter wa brand ways. Yaja kumbwela. Anyway. Obado changa mtu wayagala ukole ku TV ne menene kana ne data wa. Mm. Abasajja abo. Sijja ngira tata mtu wa ko nero manya wa kaamu. Mwaka mwa chichi wachi wa musinga amani. Asa musinga amani. Wabula yandeka ne rolezi. Kuba na tula senior fair 2016. Okay. Na po mwaka mulamba ne rolezi ngana. Na kuta. Na nta. Eh sende za kufa lebelo ya sasula oba. Otyo ozipanga otya tezali nyingi nyo ya sofa na mpe mitwala town ne kuna passport then bilala naitira mu company ishogeza yakizo ku supporting ekuta kuntambulayo olaba yakuwata ne bitege bisigadde already ana mazo kuwe ku okusoka wagena maso kakati amid start ngatu tugena maso nebyo enteka teka yoyo kuwagenda oina kugamba wale ogala kola maulire na yeye ni mtakanya no sarao duko gende bwero wagenda oina kirozo chimuntu yego ngirango tagetinze kolachi botoke bwero nagenda nganjagala mbere omuwala enyumiriza mu bazadebe oba kuchalo ya nechi bibirwa okwekolera business yange nokuba ko ne cyange iki kintu cyamera Era wasolo kuba ko byofuna kindi shu. Yes. Tewafuna mukutya mutima ngo omuntu tibanne ngenda kulinya nnyo nyinge ndanzeka.
nasoka netia natia by the way natia kuba ni we natuka eri nga ninda bampiking naye nga ntya kumaze mukama wange yannuna satukira ku office era sijimanyi ye yannuna naye era nali ntya wava wano otya ntusomera muko ngenteekateeka zo ngomusajja gamenti kati enkya olinnya genda byali bitya ku olwo batuyita ku office ne batuteeka ekyebando etuvayo ne tudde ekiwaatule twagenda nga ttiimu twali bangi okay. Bantungana ne tulinnya ne tugenda bantunga makumi yana. Sometimes banya nga nempa credits ku company zazitaba no bulungi. Company yali ki? Company yangu bajiita IEL. IEL. International Employment Linkages. Oh, njitegede. Aba International Employment Linkages. Ba korea bulungi emirimu gira wasima. Nyo nyo. Basangibwa. Ntinda. Mutesa Road. Okay. Kali. Big up to them. Aha, bakutima abana makumi yana. Gwe ngo omuntu wasulo lowoza ki that night. Sebaka. Seba kagoye mazima na ndoza jendaga chigena bachitia kwa mama toba toba mani nenga tuwe gumia kwa tuwali wanji okay. Tuwe gumia ni tugenda Ababu batu batu gamambu umuli nyako nyonyeyo umaisi najiri nyako wasi umanyo kusesema nevi dada ababu basesema mwenye kuisetia teyampisa bubi asoka yampisa bubi kuba kito bato kikolanga kati to kiberanga muko yampisa bubi naye oluvanyuma nemanyira yasoka yaya jorotegeze yotegeze okuva entebe otuka Ethiopia au wali wafunye wali wafu kuba gwe gwali gusose ngambula buka mu ntebe ngouli yatutete benkede nyo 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 naye okuva Ethiopia otuka Saudi nali manyiki ngote otere denge osotamu okay otuka watukira mu Saudi Arabia mikono janji watukira mu baba malo tu checkinga tibana bantu bayingide mu sina linda mu kama wa tuwa yanona okay the site dako ku office yo nabali banguze ku bene era yanona na twala paka wa okay bakutuse waka boso akutukisa kuti church tofu mukama wangu ali simani natuka nangamba soka weba okay abalala batukira ku milimu naye ze natukira mu kwebaka era nebaka luvanyuma nnyo nandaga ebyokola nera sabi kola natandika kumacha mwalo bamekewaka ewaka waliwo abana babiri omukazi n'omusajja n'omukozi omulalo omu abaana ne family be batunga batano ye mwaliwo waka tebya kalubiza byokola byabo byankalubiriza kubanga oba tobimanyi mulundi gwo guba gusose kiki wakolera kama washing machine byonna naye ebimu ebimu nava eno nga bimanyi kampani yaffe ekusomesa era obirabako ne bakulaga kino kikola bwe kiti bibaayo kampuni yaffe okay. So tewali kyenasamaalirira n'otandika okubanga obikola enkolagano n'abantu bakama abo yali etya from day one tayali mbi nnyo ate tayali nnungi nnyo lumia kolanga bibye no eriyo we byatereranga ne birungi wa nogambo bana ari nyo eriyo we bikaruba kuba bikeba wa ngache cha te cha singa okaruba cha singa okaruba abana bawala tubako ne byetwetaaga kati obalabala motuzo omusajja omunyonyola nga jagamba mukazi we kivemu obuzibu ate ng'omukazi naye ne wona amugamba ajja kugamba lindako kati nzawo maka lubizibwa kuba ekintu ekyomba nkyetaaga ate nesikifuna abaana bakwagala banjagala nnyo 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 kati wenjagala tuswitchingireko ku kya music ekisooka kya byonna mukikola mutya okumanaginga time abantu zoko babule mu music industry tojibadde mbanga deni oshali muto ne obadde okola mu kinaki music industry mbadde ko manager owani mbadde ko manager wa Lick Boy nimbira ko manager wa Unknown Prosper au upcoming stars then name nezira promotion aba manager ba bayimbi bali ba wape bomba abayimbi ba mu Kampala wan okay wa managing angote kama sente
Nye. Nye nyala mukao wabakolera chinachi. Ah, nalimba managing ngo manyiti manager akola buli chimu. Bwengamba manager nali nteka mu sente. Ngo sinzira wa. Na sinzira wa. Nga ndi Saudi nteka mu sente. Ngo lani akole byo ku ground. Wali. Ku moyo wangu. Ali Azed. Yeah, Ali Azed. Ali Azed. Ali Azed. Nga ground manager. Abada mwa bakolera chi okusinga. Tuwabateka musete za fenyeji. Zetu asobola. Chechaba. Tuwaka ywa tuvamu. Chechaba ula. Echatu wa ula. Buta uliriza. Baku njiza kochi. Asoka yalita uliriza. Kwa gamba yali mukuru wange. Ngalaba. Oli muto. Ndi muto. Bogata gata musendezo nga meka zibateka. Sentezo wenzi gata. Sinyinji nyobu kadema buna. Abantu magana yatu wobuza fabali music industry nti sende zo miyo ni nyia ulenzo kwa kari singa zikuwa mpuloti omuntu mubulire abantu bali music industry sende bazi take them out of what ekisoka obo kwata sente zo ziteka mu music ekisoka era ddala olina okubanga okyagala love for music bw'oba togirina totawaana ekitegeeza mu bateka mu sente zammwe kuba kwagala. Yes, tuba n'okwagala. Kuba tunulira omuwala emyaka tonasuka myaka 2 mwesatu. Naye okwada milioni zonya no investing amayimbi. Kitegeeza lwo okwagala okwamaanyi. Nyo. Nga sinagenda wala weera bawa kubeera obo manager obutandika okyali muto. Weera bawa osuira obuvaamu endonga eringa gulinga muzimu. Endonga gulinga muzimu naye sisuubira kiddamu kati. Kuba wali nali ndi mutonga abamu banyoma tomanya we nakula nyizo kiddamu naye for now nasoka nekiyimiriza mukatiri mu promotion wasalonda promotion wa promoting angani ababa banamanyaga benze company yangu ngundi gokola ngani nze sina company wabula promoting twinengeje tu promoting for now kola ni under events kola ne Sharon Kaka bamanyi. Ono wafe? Yes, Sharon Kaka. Mumanyi bulungi jo. Uyo. No mulala bamuyita Swag Boy. Naye muwulira. Aha. Be bayimbi nga banaku basatu. Ate brand ways yali ali mu company yani. Nande events. Lwaki otomwogedde ate ngali artist gwe muyina? Anti wenga mande events tuba tumutwala. Kuba ye muyimbi gwe tulina mu kati ti brand ways. Ate nga brand ya mwesinga okubendene by the way. Kati I'm to ask mbalaba ku social media yao so my TikTok usijitegera njira babulabi yimbiulira njira ba njimanyi nevu video mbulaba nesi sina account ku TikTok. How does that thing works mwa influencer by influencing music muchikola mutya tunyonyole muko kwa muri banji nyo aba promoting music social media tuli banji naye ekisoka ibera stress abana basingo bela ku TikTok bali abroad obali Saudi. Yemeni, Bahraini, ali ku TikTok. Ekyo kimwate tu promoting any music wa Uganda. Kubanga osanga omuzungu nga akoze cover y'Oluganda. Kati omuyimbi nga ye kirina ekimuteeka. Aba akoze oluyimbo olwo. So I think tukikola lwakwejja ko stress na kwagala. Esoko linde. Ba promoters okubeera abangi. Nga lebo nabali abroad. Muchikola kuba kwekendeza ko stress. Yes, abasinga tuchikola kweza. Ne kategori mu timu kati mbuza mu under events moli. Mwina agreement tukola kusasulwa kuba mba mune sente zamwe. Mukola mutya bitu yon love. Under events no kati ekintu kya promotion ekyo muyimbi asobola okujja na gamba ze promoting ila na kusasula. Eriya abamu nga kusasula mwezi abamu wiki nga kuwa airtime data tebasa sura bateka mu airtime bamanya data kwegamba kati gobo ineza data akisenta kuno kazza muri muna abayimbi agamba omwana kolera TikTok challenge najikola najimuwera abamu wife kasente tuwala banga obudde mwina bunji nyo abala bakaba emirimu gituta o balance nze badenga ko labanyo balancing ote emirimu ya social media okubera ngo teko updates zo muyimbi ne mukwa bwate wali tewa inzo onzoka ndo kumanya mori agafa mu events mu mchikola mutya ngate muine mini mingi
kati omwana ina ina ali kucheyo oba mulenzi oba muwala time bakifuna time managing obudde bwo kasito obumanya kati nze emirimu gyange nkola bwenti ne bwenti ofuna time ekola ebintu ebyo kati nze nali mmanyi kisawa wezi simba mmaze kati mbuza bwebu wakera nga unaku iji watandika ngu otyo unakuru unaku orange nalina abana nga weba fulumani magenda kusomero ni baba tuwala bali babiri nga nizira huko ni nyebaka kumi ni mwezi bagenda nga sawa pili bali bato ni bana wafi nga bakera kumi ni mwezi wacha mwa bakera pili bana hita abo baja kuhita ya wafi basi jazi karakara kusawa kumi ni mwezi Nezo mwana wange tajja kusonosola saa 10 ne munkula ili ajja gedanga musomera saa 2. Sisinda kageza mwana kirecho. Aha. Nemo budde buba. Nenda sema. Oyo mwana zinewe nasomera. Nzagala nkulimbe. Zinage na kusonosola saa zange 2. Era rating ayo sijikola sijibwa. Ngati aha. Mbade cha uliza nti wakeranga 10 ne mundawo ne bakako. 2. Denzirawo ne neba. Aha. Ndachikanga 3. Nenga tusobola nazye bakuba kusimu kale kuumula. Eh. Kuba baba bakuzo kusizo bo ino muza kubonga. Kandi ko kole emirala. Ndendi ngotani ko jikola. Ejiriwa nejiriwa. Igi kusimula koza kugolola kufumba. Bigwa sawa ngameka. Bwe ntani ka sawa nga satu zigenda bela sawa mukaga aba musangu nga maliriza. Ngo bakasimu. Oyine simu meka zo bale bakozesa. Nine simu bigi. Emu ya TikTok, emu ya Facebook, emu ya WhatsApp. Nedda, nedda. Emu tabu, ndala simu ya bulijjo. Tabu ngekola mulimuji? Kula bila kwa film ku YouTube. Kula wa Emma, Uganda Lifestyle. Ok, awolula. Awo kutekede mulimuji nyo. Deni nana kula kebi vyo. Kati mupo stinga babana. Ewa project wa jiba wabu wii? Intani kwe betia, katugene impostingo limbala brainwaves. Waka nakaima, ini mani? Ayagala. Baka ite batia? Ayagala. Okay, okay, njini zeka mani. Kaa trending anyo? Eta, bita andika bitia? Kati. Mburidia mwa kufurumi, urufurumi. Oruimba urufuruma. Management. Ba sindikila audio. Ya, ande mkerua. Niwa gamba, audio yomu imbi wafe. Brian, baluita webat. Bakola photoshoots. Yes. Ne tu posting ebifaananyi ebyo. So it's a teamwork. Era olumu oba topostinze abalala kibanyiiza. Lwaki toposting? Ekiseera toyagala Brian okola ki wano bwe bityo. So naye nga tekiba kyakukakka naye nga nkugambye nti ekintu oba okyagala. Musobola okubeera bafaani be. Aha. Era Brian wezi bafaani be basooka ba promoters be. Ttiimu yammwe muli bantu mwaba mmeka? Tumia fuchulima wa watu wanji. Tuwele nsangu. Nga mpushi nga mwenye mbiyo? Yes. Nyinga kweze nsangu wakala bako bameka? Tuwe tuwala wako. Wande leo chinayo meti. I mean, over the world for 2 years. Aniku walo meti zeko one on one kuwaba nsangu? Kwebali. Bawe lane kumi. Nga musinka na wero wano? Wano. Na isi nava gena. Nga tusinka na wano. Nga manga mge wero? Wero. Aba singa. Aba eri abaliyo ne boss ba meeting angako mwera bila okusimuza mbako ka ndavu yo mujikunyanya mtia ne mubera okubaze ne group ya ne mo forming ne group obu group ze sijida kwagala ne ba admins na bo kibao kibao kakata okupushinga ekintu abana okwagalana ne mso kwanga mchimiriza awo kati omwara buwo abadenga bimanyi ti obo ojida music ndo za badda chimanyi atya kuba ina bya ngabanga mbuchi ngamba melavu nkuwe page yafe kuba adiringa mungoi obengo jibera kongo ojipostinga ojirunning ningana obwichi yanda ndoza yanda banga ti mbera bize nyokusi mama nya eh yade siara kwa desebo mulimo gwa manyi ne bagugana sebo bagala kusigala kugafo gwawa okay atete yadi sasudde chemmai aba mpa wifi we ade mwategera sente banange eh oh kati if I'm to ask you social media ne faba singa tujivumira ko bantu tujiwe mulira ko ne bilala sinze naye abasigadde mu mjikolira ko ebyamwe how can we tolerate social media tuwe ku magazi kwa wino kubango jifunyemo ngasera ko byofunyemo
kujikwasa kanye fichi okubanga tusojizi maneberanga ya makuru ngatujifuna mwe bya makuru esoka inoko wale ebintu ebimu okuvuma omuntu social media techina kye chikongerako obote kayo postevu mu muntu techina kye chikongerako obagambe bashitege obo kujja ku posti yangi noyogera choyogeje toina choyongerwako obo ina hotel iyo inacho inachigenda posting echo kujja kugule dani okubera ko vuma omuntu ngati togenda kusasuwa atengo taddeko data ne OTT nga uwo olo sacha bana watu vumira kupejiza tebaina byakola ema atabana bamba ina stress ajeri stress ye najikuba gwe omwala bwa amukorokoseda najja malide ku gwe fujoria ha ne chidala bamu baine njogere gamba tugenda no mulembe gwa kuvuma kati aha nti kati che chiriwo kati nga ingombe no msimala gogera osanga oli buli choposting ateka weke simala gogera na ishegeza achi abantu bagenda na mulembe kati kuvumeka vice president ya chogera juzi tamala gogera aha kati abantu bagenda na mulembe okay bani be wenyumiriza mukushobide boga anti gunde ba amani ku TikTok na janti jemu badde walwo msaje wa muita Mr. Moon bani Mr. Moon. Akula biki? TikTok. Oyo ye. Walwo mulala muita Matama Book. Otyo. Mulala muita ma Dr. Pilton. Ye yakola biki? Inspire me a lot. Ye basabantu Pilton liba dagala. Kugamba azikiza. Eri abawala abazikiza. Azikiza. Aina byabagamba kale ebinyi. Ne badda mu position. Kati mugenda gwengo omuntu je muko mbera kushomedi yoko je mufuna following ne bisigadde kicho izo kugira ku life on social media kuba mera bu Veronia abantu you have a good following and which is growing day by day when you miliza ku social media cho chito funfunye mikwano atengiza abantu funye mikwano na yate imba izi kati manye choko na manye cho postinga ne chisina postinga ne no kuguma omutima no developing a thick skin omwana wakumule gamba toseguka echo kasochike ku social media oboji mazi oyino wakumule gamba kubinya osigala omuntu noli dot ngolinga tamanche dab no muzane simu yo na yedanga ndoza kwa postinga ina kuvuma ati mulabo guyindo oba mulabe nga chikuluma no olumungo didinga no didinga no dey on a post niyo mwana akuvuma nosirika kati onoteka yonecha necha mtima gwagu okay kitegera bulungi nyoka kati wano tuli mu lugendo otambula ogenda wakomye in fact kale katoka kugide nga tunagenda kuchelera wakomye afuta tujazinga contract yewe doko twale semo mbozi ya fee tandika waina bi waliogoba waina bi ofunye ni waliogoba sitoma bifunye okubera kucheyo kuchisiza kutyo bulambo okubala okumanya si bwetambula familia ye kufunye mu akatono tono kuba nange mba nagenda kweli yakola What is the difference between abali ebweru n'abali abali wano obadde mwe nako obulamu bwebweru kale bukalubu naye erudo ba muri bulungi ko tuba bulungi ko ba ebweru ndoza wakati wano ka transport ko buli mwaka kawa naye abana iri baina metro asasula mwezi wiki it depends naye wano transport data banange akulukuta omazemu amanyi ngogula alukaga nengama mera bwa badechi data banange senga tumugula gona bamvako Utiyanga. Ya chingambe. Chika chigola ba. Neze mkupubi ya video call. Buli buna. Netu ngatema tutema data na mwiti devunja. Chiba kuchi okubanga. Wacho mtu mwemuge neri. Mwemuda numula bango bula mbuziba. Tuba tumanyi deri. Soft landing. Mwaba wafe. Era oluwawo oddamu no. No manyira. No manyira. Ndi data wafo wengu mbeya malaki nda chikana. Kati ya unu mkazi sabulunchi. No manyasa amekazo na verako. Okay. Then ngovute kukwesha embera. Do you expect to stay more here? I still have dreams. Ezokutuukiriza.
ekitegeza kano kokomyo tuitambu isi just nakumuza ku birozo ndoza odayo musiye sisubira lwachi buli ave Saudi Arabia tayagala kudayo ne docho sam ocho sam osalamu nga aneda kanti osem ema tosobola kumangu badofoli ya kakadde kamu emitwala abi nofuna wali nga bakuwa kamu kitundu noga nti osigala wadi obo ino okweyongerayo kuyiyo wala budde na myaka okay music and promotion bino tuli mukati osubira bitu olapaka lundawa byo mbyagala nyo oyagala nyo promoting a music nyo kati ngenda kuuza ekibuzo ekushitono kyona ba industry weyimiridde nyimba nga ezisukali zikuba ne zitugala wano feza fresh ezikuba genda Kenya na wala na wasigadde kiche kiganye mundabe iyo tola bila kuyabala chucho labi lwachi music wa fagwa music wa fe fa bayino okwetereza abayimbi be Uganda bayino okwetereza lwachi osonze mubo songa bakuliriza nye cheri osango omwala luimba ready na aluddamu wana kati nga sukali ya aluddamu nenga lwachi gweri Tanzania ato luzem duli we luvuga ne luno luvuga ogena okumaiza nga ato regino jetu tute ekitegeza kugwe gwoga majera kingdom yadamu akayimba akakasukali yakaddamu titi yakafunamu simanyo Nenga balekerawo bonga bo balekerawo kubanga ne collabs bazinona bakole chafu sigaze chafu kubanga chiruma TikTok tugweza ko promoting nyimbe ezo naye olwa omutize lujalum ne rubabika mwina ne rubike nyimba nga ko ekyo nange kinuma nnyo naye nga ate bwanu mukola ne mpushige bintu ne zusukali naja natufukire tabu na lujalumu ne buzikizanga ku kati mukubiriza abana Uganda abayimba baleme kuloza ku bintu biri abantu nga basukali tobeetaga ko toyagala batabikiriza ensonga ezo ne kirala nache nalaba enyimba ezimu ozipostinga nga ziveyo obwero wano Facebook ekuwoninga tokirizibwa zibako ka copyright bachongeremu nyecho tulekera obulirizo obwero Hey. Oyagala Facebook eyongeremu amanyi. Copyright bongere tukwata. Tusosikira nga tupostingeza feza wano. Ne TikTok. Mubenga wobali mu Uganda. Nanga wobo gula wo account. Oteka ke namba yo. Ku TikTok. We of which nti wobo oli mu Uganda of course 256. Ye ino kuba code. Kati buli woteka yo nga yo batuteka ke teka nti bokola video nga weyambuke. Baju mutinga chewa bakola tuwakolesa sound atali wa Uganda ereme kubera ko bagisale kwa gambo yakala tu yamba koba aba echino gaja chinyweza musiki chikana singa funa mulimu ku TikTok cho singa funa mukusogera ko na boss ba TikTok che chilo choso ko bawa kubanga chitu music tulikola Mumu wayo na akademu kawayo tubalaba mwebale na ye obuzibu obudde nti zilizi tuva poweringa adek audience ya feyo jogera kochi yani erido kwaniza buli kimwe kijja etwaniriza nnyo naye osanga omuyimbi bamukoledde cover nze maloza kiba kimukakatako yenga ye I mean like audience ya fe abawuliriza bomba funye mbuzibu ki febe mpika music TikTok oba music nga music. Yenna ne ku TikTok oko nako nako banga bafani kwe bali. Fetu fetu gobele bibintu. Gwe audience ya fifa bawuliriza kati ngwala ngo muuliza. Tuli rode okuli singa music go mukola wafo wa wano oba. Omuno omu banange. Omuno omu kwange lyo luyimba lwo uliriza no gamba ono yali genze na alima. Mumanyi no bali misa. Nenga toyina chakola atadde mu sente ze kuba music sente. Tusola kula music nga toyina sente. Atadde mu sente za koze audio video nenga nawo owulira mu. Se kitegeza bafani bafeto bane nyoro singana music nabo. Tumane. Bagenda na bigenda. Mutegeda olonje nyecho.
Okay, we never be union down, never take it on the Then it comes with each other. She changes Yambo social media. What you want to do? Cho, Sibona. Nay, Maniga social media. Cutting up with money to the Nabuma, but I never know imposting. Now to cutting number, Akashi. Cutting out to the Mutsiva. Watching to see the Chipola. Urava Nafabal. Oba usanze soundi nenga erimu okuvuma edini endala mugamba eno nedda kati abana abamu ebawaga emago okujja n'okomentinga ku account ya chimpesaji kati omwana walaba nga afuna views eziwere ebisatu afuna likes comments ye muli abuguma wesango liyeyambudde n'abalala batambulira ku mulembe nga bwe naggaali nga bagamba akola byokuteekayo abana babawala ku social media. Bonna bali mu mbeera eyo nti tebakkirizigana na social media. Abaani? Abawala bwabo. No. Kati bali mu baidha babawala balinga ffe. Mulimu abaagala ekintu mulimu abatakyagala. Ababuufu n'ababisi. Mulimu omuwala bwagenda okusanga okutta essimu ayombe naye nga yo. Oba ogitadde mu bantu agisuula emmazi. Je bali neri ajjo okugamba mani mina kusawa yandi soka tukole naye kati owa Phoebe bamwagala nye nga ye neso nekitala ndoza zizo omwana waabwe amuziza ate omwana amuziza amuwadde essanyu kwegamba ekyana ekyo ndabanga eki oyo bazibulako kibisaso kati bwe bamulaba nga ali active nnyo ebintu bye bikyuka kubanga video ziraba namugamba bisaso jangu twaleyo kasasiro omwana tawulira bulungi tayogera naye amanya nti ki kasasiro ina kye yeyongerako ekitegeezo oyo omwana Phoebe byakwana bisaso bizimbi obwongo bwa bisaso yes kati bazadde be tebasobola kukola ki kutabuka nnyo kubanga abazza mwana bisaso tayogera nze mulaba Yes, ayogena na yesi ya daunti ayogena na yesi. Yali so dali mabegao, agenza tabuzi yungulu. Awo nkufuna abu nyeso nga nejitegede. Nina keke jemba denda wawo. Yani, njilabio kebi gambo. A-E-L-M. Yani. Keke gena mutimu at the events, music dada. Toso wa kujimpa kuna nji kwata kwa? Njere tu? It's okay. Mbampe kukeke yu ndabiku. Usanga nange na. Sangale denda yoko ndabye mbera cake mweri ochitegede oya ha ni tofayo ze jaji receiving ano cake aha eno cake ani ajiguze cake timu ajiguze timu ya mu yaba promoter wegrefu soko je katuno tulabe ko katuno wano eno aha eriko ai chitegeza ati and the events music label Music label. Ani ajiguze? Team. Mukati mugenda jikola mutya? Wena jiri ateke. Keke wala kulia. Mula garudawa. Kabusu. Waliyochi? Meeting. Tugenda kusinkana. Mugenda kusinkana ba under event music promoters. Mulinga bameka? Tuli bangi. Wala ba sekta. Ati meeting egenda bera muchi? Kogera mindi wa ketumula ba wa katiba de tuina kayimba yagala remix ne rechoke Rachel Ray rechoke Rachel Ray eyo ne wa Black Fly yes kati kola beyo remix baji dam katika trending ze nyo yeso ara tuina yo ka meeting yongelo ko actual kayimba kuna mbiza nkawulira manyi Rachel Ray muulira music ayimbe by that girl ayimbe bulunji naye ne nyimba kireka nyinjiko naye ka remix song enda kagenda kwitubuzira mu ketegeze naye kayimba ka ayagala kali kamanyi kati you celebrating olwo buwanguzi yes so tugenda kwogera ne bigada maybe wa tumwagala kiche tuba tuongera mu amanyi brand ways yes mumulaba wa so far wa msangira omaze na timu naye myaka emeka timu myaka 2 ne chikundi kwesa
So far, wasangira brand ways nakati wali. Wabula we namusangira yalina akayimba. Kawekole byonna. Kamani. Nitukola gute updated ayagala. Ezo zonna nga mwezi. Kati nawe mulaba ye nga ye. Do you feel that happiness in Domini atambude? Nyo. Siba 6 tabango mwezi akakuba munda. Ah nange mwebale nyo omulimu gwe mukozo ogwo. Kan kale sibi badde muneka. Kan kwe mu organa. Tugere tulye keki. Ti mu kigambe. Ti Emma si yakoze keki yafe. Tuyagire si waguru. Kale. Obanda bila bali ku timu nda. Kale. Mwebale nyo spirit je mulaze kubanga mu kushinga abana abo. With one love because Sura tanti ana inanye chamanyi chakola chi. Chaba we chiliyao. Nenga monga eto mkwano ogo gumira. Naye afayo. Cause wafirayo nalikeyo ni ndwala. Nengulaba bafayo. In fact wala covid. Yes. Nange naliko kuba mkuba. Babule nakubuzo kumala wiki sibili. Eh nalola covid banange. Covid is real. Abala ba interview nga muri Uganda, muri Saudi, Dubai, covid aruma. Jali te tawabawa bali mansali hiyo. Watumani nakubuza for 2 weeks mika nao. Katina wabana wakana kaya, emo ine mpise mbi. Mela bababuri na mazima. Nabuza mela buru na kungaino mbuzo liotia. For 2 weeks paka liyaona. Covid ya kuruma, kataa kutemua muntu. Yeah. Na hii katimbuza, by then covid ya limunji nyonga atususeko. Tewafuna mkutia. Natia nyo. Ne by the way, anume mirungu. Yale adamu na wakudamu na hila. Wawe wamanyi yali ya numaku. Mama uya uri langati anti COVID ya kutamu wangu. Samu gamba mami wange numanyi. Na mugamba luvanyu manyo na anyiga na inaisora mugamba. Ate na hati ya anyiga ngate mkusoka ya ndiku vya umulanga. Ya gambe chi olimba. Nyema na COVID is real. Ene Uganda inzo kwa gena lama interview no gambechi wala cheyo geza. Na ya abali ya gweru mchima inti COVID jari. Yada kastaba kusango li muradi. Nge milimuji kola chi. Jigara. Nga uyi miliza tokirizi wa kola. Babosu wa wakufako bacha bisele ya COVID? Bafako nyozo bante kamote di nenti yamu. Wanzi jawe waka. Na wakuteke di. Nenga bawe lezebi okulia? Nyo. Okay. Njagala oba omunzike. Kuba kyenkuzuddeko li dream chaser. Social media bale semena ba brisha cars mujida TikTok ne bidala. O dream chaser nacho ogoba. Future prospects zonga promoter music osubira kufana nangani. Kale bani bogati boom promoter gundi akoledde omulimu gundi akoledde omulimu. Bojja ku inspiration. Ekituf chiri nti bwengenda maaso n'ekino kyendimu tomanya njatuuka mbeere babbajjo abo babbalamu byebintu byenjagala ebyo obyenga oteeka event ngo staging ekibulo nga kikyo ewaloyo tataa kusanyika mubakazi kale newe naba situuse kwabo naye nga mmanya nti omuyimbi bwati mutwala mukifo gw'ekiti omuyimbi bwati ominaka ettoffaali how do you feel ng'owulira erinnya nga omuyimbi ng'oyo brand ways cause nice your biggest brand jolese nga mutuufu buli bwogera kayimba oyagala toyagala n'ebirala nga okalina k'ettoffaali how do you feel ng'olaba omuyimbi ogwo otaddemu amaanyi atambula teri kinyumanga ekyo kabe Sharoni Kakao yafulumiza Sonko nga ne wenduwulira Fred nga nzigwamu nga oyogerako ne ba presenters ab'enjawulo n'akakuba n'akuwa ka video kugamba oba owulire sanyu n'omuyimbi mwennyini aba akuwa ekitiibwa bayigawo newabakamiliyoni n'amanya nti omuwala bwati yapushinga ebintu byange kimuwa essanyu kugamba binyuma gwe mulimu gwe tukola ng'olina essanyu oba onyumibwa buli wabeera ngabogo balabanga sita nga gw'omu makinga yes igwenga gwe kumanga teri kinyuma kuyita ku kkubo n'osanga oluyimba nga balukuba olw'omuyimbiwo abamu tuyimirira n'osooka oluwuliriza n'ogamba naye ye Brian n'oyimirira olwo kwegamba binyuma ate ttiimu yaffe ya Andy nungi nnyo kwegamba
batuwane kubirabu basoko balamuseka bali mu an event bana ngetronera how are you Mr. Jose Ali Zesty Aisha Hanifa Juma bona bako botaba ande eh watu nga ande chibanjaga zako I've seen them growing tebindi babaka jajim ne ande mulabe ngajja apushing ebintu bye azengera azenga bileta na bileta bebo kosya bamali tuvumu chintu chino nyo Aimirira awo msajja oyo ne size ye yitali mpamvu nye si msajja wa kusaga za just like omanyize omuti nataka set music mwagala nyo because industry yafe eri wimirira okuba nga bw'okyogedde one love Seruganda kwagala nebe kwagala kyekikulu kati people like Anne za just respect them because I investing a set mu yibi ngatamende ile zinadda nyo na ye watu kama kati yani za buliomu So, a promoter is able to take a much to a party. Munavi, I am no by name ABC, Vicati, a banger locals and Abaim. Go whatever Mumpis and Beach, but it is a war. Abaim be very lucky. Oh, but thanks to God, Brian, Sharon Kaka, Swag Boy, they respect me. Naz, it was all a confidant, but that's all a quiz, Samu Maso, Baba Manicho Monga, Nega, Bamanida, Bamani Beva Singer. Yeah, Brian, akaimba katandika kamwe. Beka kwatyo kabakake. Yeah. Yes. Wa manyikwa abayenga yimwa batabajukira. Naye ate kitali eno bano bajukira. Osango mwimbi ngoli mu timu nga takubuza ngana. Ne ngoli mu timu ye. No mwimbi ndi mu timu ye. Naye tayogera nga kuna ekigambo wadde nonki. Nenga mwimbi munene. Ndenga nokumanya kumanya mukube we semu manye nedda nedda amafere tubatia tubambala nedda nofana ye ne efana nsho bichusa ne tukola chi ne tukola chi ne anyway ya ineri eh ana bada cha betaga aba mama swabo be bamukolera abuwe ba kati fe eh uyu mutege eh karutalo ikambira mabisha nemanya ntu yarabe karutalo So, which to me, abayimbi mutu balenga abantu kubanga ze mbera ku Facebook nenonya link eyabuli muyimbi eyabuli TV Teso Radio Mbarara TV bichi bichi byo nanyo nende ta link zi Cruise FM zo nanyo stake out ne tu requestinga abamu mutu jukirenga kuwade tukola lwa kwagala ne lya abatafayo It's all about love by the way Yes. Nzonda patwali pa mikono janga wa yimbi. Nika natebo chimuso chemkula swa chikola. Choko requesting olu yimba. Chinko ya nyo. Data. Kati wofuna kati nga timu ya feno so nyo jigurumiza na ye nunji. Tira wafako. Anda tuke tisele na gamba. Mana iwa promoters chino na chino muko vidi ya tuwa ne mme. Ngajiga vila family zamu. Yes. Naga mera kubiya yone watu kubira. Mera we have your food here to Juwani. No banga mujiwe mama wangu. Eh. Mujiwe gundi siri wa mujiwe gundi. He cares. Okay, akasenta nda akaje. Ah? Atuka akaje. Akaje wa. Ne musajja mukozi. Chemanyika runda byuma. Eh. Mukozi nyuma. Okay. Ayi chigamba chimucho sembya ngonsibula. Ute. Je kubiriza abali kubiyo bakole Uganda si nyangu let us TikTok tuwe ku Instagram tubereyo Facebook naye tukole oyabadde Merab Veronia mchala kamu kama Merab promoter TikToker gunogomgo social media eleta abana ngabano from nowhere ne bafule chenja ulo nawe ne bafuke chenja ulo mugwanga ne bagatta ku industry betambude agangeze wasomana ngabulijo mubire bulunji mwera anko ali kutumite